Kuvada government yeno eze ejingirira ebintu bingi egezaako kwerwanako. Ekyokutulugunya abantu Munene mwa Museveni yakikiriza kubanga juzi ndoza abazungu abamwa sente bamutekaka kazi tokulekera okutulugunya abantu nakanga muko naga abasirikale bemulekera okutulugunya abantu kakati awo yali agamba faba NUP mujukira mwaruwa bakwate mundu nebazitekawo ndichagulanya abadde nazo mu kisenge kye umusango gwa Dr. Kiza VSJ bamutekaka ebisango sango simanya kwata muwala simanya bingi ni wafuna no mkaza wa ni wamuteka kechitambala kumutuenga inaka karikoda mundaba mbulira evyo kuogira mujukira muzei chivalama juzi yali mukoti ngaigele vita kuatagana na ina akaba na maziga naga mula muzinyamba abantu vano banta deka akazito ni bantu lugunya mumpahirize NUP nechagulanyi so binoba jabikola nyo chino chila ganti bata nisokufune insonyi kubanga bebakola bichamu hivyo kutulugunya abantu bichamu so muna ene Eric tu musasira kati tumaina chibagenda mukola kubango lawa ne chibalama yakaba maziga msajja watu ngalawa mtadeka kazito katusubire Eric ali safe tumaina chibagenda mukola tuino mukuba coordinator bafeye kasese bamuita masereka bamukwata ne bamutulugunya ebyembi umanya abantu bano sibagezi nyonga bebalowoza bamukwata ne bamutulugunya naye mukumuta ne bamuwa bond papula za bond kati bwe yalata nisobiyogerako ne batandiko mwegana naga nti naye zizi ni papula za bond abantu awo zibampa so ne basirika so bajja bikola nnyo ogezaako kwekwata ku bisubi naye nga ekirungi ti banna Uganda amaaso gaabwe magule bamanyi biki ebigenda maaso bamanyi engeri gavumenti eno gyekolamu ebintu